Sulemani olumujje balekoje mukwasaganya musubira muri bulungi obulambu gamaki nabagamba konti sindi yafuka senga ku social media yoko abirako nga afuna weekly dose obwa obwemisomo eje wa senga nabangajiweleza abantu abenjala bagola kumanya engeje mu handling love issues abino yarandiko kubikola oluvanya okubanga agama yarandiko kubanga abi experience nga mu bufumo bwali mune boyfriend photographer atenga muzanyi wa film amanyikidwa nga Joel Atiku bano bongedde okutulumya oluvanya lw'ebifaananyi okuleaking out n'okufuluma nga Joel Atiku ali mu kusiba Cindy enviiri okitegeera ekibaita love amusiba obuviiri bwamuwetako mutwe ne Cindy yenyini nga bwasiba ku Joel Atiku enviiri okitegeera Cindy agezaa okubanga atulaga nti mutuufu oba ne bahasibandi bo mulina okubanga mukola buli kimu ekyo kibasanyusa omusajja wagamba nti sibako nviiri musibe tulakawo omusajja wakusibe kuki kunviiri so embeera eyo eyongedde okubanga ekyamula bafans ba Cindy ku social media ku internet okonakona nga atadde ebifaananyi nga atudde ne boyfriend we abayikiddwa nga Joel Atiku abayimbi bano this a very good example from Cindy because abayimbi tubakozanga ekyokulabirako naddala mmwe mubakozanga ekyokulabirako because tutera okuloza nti bali special close bantu tebakuwanibwa tuloza nti bobalina emisayi gya green kugamba tuwalabira mbiti bingi nnyo abayimbi bano tuwalabira mu klasi za njawulo tuwalaba nga bantu si ba bulijjo oba okitegeera era olwokera kwakyalaga nti gundi girlfriend we yani nti muyimbi owulira nga likira kusangika at a point owulira nga kintu kya njawulo kintu kya bbeeyi oba okitegeera so roughly bwekityo bwe kiri naye olaba nga Cindy King herself asobola okukakkana Joel Atiku photographer just a mere photographer tebenkana linnya ozira okwesanga n'essente tezibalazinga asobola okuba nga amutuuza n'amukakkanya n'amugajja amukusiba enviiri ate love neebeera okitegeeza nti kyakuga ky'amaanyi nti n'obeera ngaoli w'amaanyi otya if it comes to love issues if it comes omuntu gweyagala olina okukakkana n'oba nga omurespectinga because besides having all these names besides having abakugobera ne bafans waliwo otuka nga you have to be having your own personal life and that's the fact and isimu okulemesa abantu abali mu limelights okufuna abaagalwa lwansonga abantu obalera mu kifaananyi kirala omuntu obeeraawo ng'olwedde omwagala ng'osobola okubeera boyfriend we nyola okuba akulaba entane eggulo oli ku mutimbagana abagoberera bangi agenda okwendinga mwana atungaolemereddwa kyobala abayimbi bano babayimbi ba TV personalities ba blogger n'abalala buli muntu gw'omanyi ng'ali mu limelights era fulunga emugoberera sometimes they fail out to get girlfriends and boyfriends why because babalowoleza ebintu bingi nnyo akwagala waba wawansi ku level yo aba alowooza tali perfect kukola ki era noba ng'omuyina bwekaseera abakuwooza ne ema ntagaddala nsanyu okuba mukazi wo ema nsanyu obeera girlfriend nti what a bullshit okitegeera so naye bwe olaba basootula ne banyumya kiba kitegeeza nti ne ba stars bano so wobutuufu oba omwagala muyimirire mutowetirira